kuyu ji lifestyle mwe bali nyoka nga mtu gobelela manya ze waso Emmanuel ko tubele kupanga tubaweleza muri mtya mwe naba tuwakande nebirozo mwe bali nyo mwe bali dala nsimira dala byemukola wana ku lifestyle tujja ne tubatusako emboz nilusunula eza abantu bamwe nebe bakwatako ebera omulamu wawe briefly nandia gade tufune ka focus na ka some insight check about your favorite Ochara Juliana Kanyomozi. Abafe, Juliana kutula wulunji wano. Yani, Juliana atandika dio kuimba, aimbe nyimba chi, aimbe nyimba nga mmeka, bichibi asodo kufuna music industry eno, naluachi wakabi. Juliana Kanyomozi ono, amanyagama tufugego, Juliana Kanyomozi, azali mwaka lukumu lwenda chinana mugumu, azali wa Toro, elanga Juliana mumeja okuve Toro. Tata wa Juliana yali omukubagoma mu lubiri lwe Toro, elanga kigambibwa nti omusajja oyo tata wa Juliana muganda wa Ssekabaka oba omuganda w'omukama. Tata wona yali aliko yali yafa omukama ibamba iguru. Ya omulalo oli atali tata atali ono. Twogera ku tata wa Solomon alwokati. Ono Solomon alwokati ni tata we Baruganda ne tata wa Juliana. Chitegeza Juliana mumbeja ngono bwali kabaka. Juliana Kanyomozi wazali weyo tiyakulirayo obudobu singa malida Kampala mu central wano nga maduka nizobulamu. Juliana kusoma kukuli basically indicated musomero limu kusinga kusinga kutunulirwa eya Namasigali College. Jiyava bwatyo na ingilia obulamu wa mainstream. Juliana ono yanandikira okubanga ayimba talenti okuyimba eno yajiva buto era ajitandika obudebe emyaka kyali mito ddala ku myaka 17 awo Juliana yali already agenda mbibala n'okubanga ayimba karaoke nga performing ennyimba z'oluzu ez'abakyala bedde ezo ez'aba Jennifer Lopez z'ennyimba ze bayimbanga. Juliana ono okuyimba atandika ku myaka nga 17 awo that is 19 nga 97 awo. Juliana ono bwana niko kuyimba ennyimba z'oluzungu zino nga amayimbinga ennyimba z'abanne n'okuzikola ku karaoke yasobola okubanga agenda maaso n'okakasa nti gye bujja ajja kufuuka star era bw'atyo yegattibwako omukyala Irene Nambiru bwe bakubanga ebibaala ne batandikawo akabiina kaabwe ke bayitanga IJ Irene and Juliana. Tekaali nnyo successful naye kaalina kye kayongera ku ntambula zaabwe n'ebigendererwa bya music industry eno eriwo kati n'okufuuka abamaanyi. Juliana ono yaradduka okubanga ayimba nga bayimba ennyimba z'oluzungu ezitatu na nnyo wakati wa 1999 ne 2012 awo ekyavaamu n'afuna ekirowoozo n'asalawo ayimbe music nga wa loko bwatu n'agenza kuingejinga babebe ba Bobi Wine babebe kulu kwatu nabo bali banaza okubanga bajja music industry n'agenza okubanga ayimba nabo ne Aaron nakwatagage naliko kubanga ayimba ze nyimba za ayimba zinkuwechi n'endala zisimbalala. Juliana yasigala mu kire kye n'atandikira mpola mpola era nga yayimbako ne Bobby oluyimba lwe bayita tata w'abaana yaani ne mama mbiire ezamutunda ennyo mu bantu ennyo nnyo nnyo nga bw'okiwulira wadde nga main hit ye eyamuleeta olwa luyimba lwe bayita nabikoowa nange ne bw'olikola otya akayimba kuno zakali within 2004 specifically. So olimbo lwali lwamaanyi ddala era ze zimu ku nnyimba ezamuvirako n'okuwangula ekya female artist not female artist of the year nga mukazi pama wadde ezaziwanguddwako omukyala omu Juliana yakikola n'azitwala ezo awards ezo. Juliana agenda maaso n'okubanga ayimba na performing obulamu ne bubeerawo n'ayimba ennyimba nga zi Diana Omulongo ne zitukolera Ssanyu Lyange n'endala nyingi zaamuteeka ku nobu. Juliana ono from there ayengejjako ne mu nnyimba z'eddiini nazo n'aziyimba naye ng'omuntu yenna akula bw'okula otuuka n'ofuna omusajja Juliana at an early stage yafuna omusajja amanyikiddwa nga Amon Lukwago eyamwagalako ekiseera ne bamaa ne baawukana ne bagenda okwawukana nga amuzaddemu omwana omu bw'ati gwe bayita Kabugo.
kabugo Rafael omwana omu yekka Juliana gwabadde alina we yali alina oluvannyuma ata yafa. Juliana ono yagenda maaso n'okuba nga addukanya obulamu bwe love wise bwe yava ku Amon mu 2006 neyenyigira mu kwano omusajja ongu ebikonde The Dream Kasim Ouma era ne baako omukono ne bagutuusa naye nagwe ne gugaana Samuel. Then okuva olwo Juliana ebyomukwano n'abyesonyiwa ayinza okuba abikolera mu nkukutu naye mu public teri amanyi ba Juliana mu public. That is the fact. Bwatyo bwe guli Juliana ono twongere okutambula 2008 yasalawo n'agaziya ku talenti ye n'agijja mu kuyimba kokka n'agigaziya kigeneko ne mu firimu weyalabikira mu kafirimu kwaita Kiwani yali thirira gye bazanya. Juliana Yomono yayongera okufulumira production za music endala ng'akolanga judge mu Tuskaf Project Fame yalinga Kenya. Juliana oyo yomu yatuli presenting ako mu Cox Studio n'abeeramu. Juliana ezimu ku nyimbe ekimu ku kimufudde ow'enjawulo kwe kubeera nga yomu kubasinga okuyimba R&B omulungi ne Afrobeat ne nyimba zemuita afro zemuita soul music. Soul music ze nyimba z'omwoyo, Afrobeat ze zine zikuba ebidongo, zisaako ne R&B nyimba ze ziba nsenekerevu ze zimu ku nyimba ezimutadde ku Nob. Juliana mu career ye abadde nominated n'okuwangula. Ono gw'olaba yawangulako awadi ya women, Airtel Women Subsistence, Airtel Women Subsistence omukyala asinze okukola nawangula awadi ya High People nabya nominated muzuno kuwangula nawangula nafuna Better Awards najja afuna award okuva Nigeria najja afuna award za East African Awards najja awangula award za Palm Award aza awangula award najja afuna award ya Kora Awards aza awangula award eya buli kala nadala no mu Africa ne kuloko koti ne ko lolo ne kuloko wan local na wawangu da award nyingi nyo nezimo fulo mchalo wenja uro. Juliana ono enyimba omuli nabikowa omuli still here usiende mbali omuli sanyo lyange omuli dano omulongo kaliba tanya zezimu kunyimba zimufudde wakabi owenja uro. Juliana ono ye mchala yasoko kula show mu Serena nga ya mitwalo 10 uli ayingide nga VIP ya kakadde oyo aina ajikuba ne jula nga yimbye yeka era buli mwaka show eyo ebeerayo nozo mwaka guno maybe eyinza okutabayo kuba sinajiwulirako naye buli mwaka show eyo ebadde nga etegekebwa Juliana Kanyomozi. So bwe gutyo bwe guli ye mukyalo Juliana Kanyomozi. Juliana ono mpozi yagwamu yafuna obuzibu 2015 ndowooza of recent wano yafiirwa omwana Rafael Kabugo omwana we yakagwe yalaina omwana yali alumiziwa olwadde baita athema era omwana ono yafiira wali kwagakana hospital ne tumuziika side ze matugga ng'ogenda ekiri agonje waggulu eyo gye twamuziika eyo bwe bitu ebiri. So n'asigala nga ali mu bulamu bweka n'abamwetoolodde. Mukyala muwekusifu nnyo talabikalabika. Mukyala yeebeerereyo n'asirika abanga ataliiwo si mwogezi tolimulaba mu mawulire unless otherwise. Okuggyako ng'obazi alina kyagenda osomesaako alina kyakyadde okwanjula oba luyima lupremiere nga olaba n'ennyimba ezitazireeta ku TV Premier nga zijja buzine zitambula ne muzira bulabi. So yoyo Juliana yateekawo embeera nti tapafoomingira nnyo ku buli kivvulu osaana omala ebbanga lya myezi etaano nga tomuliddeko nti yayimbye wano okitegeera tayimbayimba bivuluvulu by'owulira ye Juliana ayimbira corporate parties ayimba ku bivulu bye bategese ayimbira bweru you know that is her. Asobodde okukola class and elegance naba wakabi 2014 yafunako ku endorsement ya Oriflame nga ya ambasada waayo ebizigo bya bbeebiveeyo bimanyi akyala mubyesiiga tebyerusa bikumoli nakyo yakikontaini nga n'abeerawo ne Lady JD ne bakikwasaganya ekitambula nga kiri clear ye mukyala Juliana Kanyomozi abatoro bamukonsideringa nga the pride of Toro era yogenda mubyogera ku kya music baga we have Juliana yoyina gwoyinaani and kituufu abatoro balina Juliana bamwinanga kirabo
That is Juliana Kanyomozi. Abira lungujja aina kalinaye ne sente za inam era akoze yomu ku bakyala balina sente butaswa kuyisa maaso abatanyomebwa okusinziira ku mainstream industry gye tulina wano locally. That is Juliana for you and how she does her things. We love you so much. Banayoganda bamwagala nnyo era abayimbi bangi bamulabiddeko abantu nga Rema Namakula byakola ageza kubanga sika Juliana. So many artists. Bombuzi wagala kuimanga ani njagala kubanga Juliana. She inspires so many young girls. Bagala kubanga Juliana. That is it. Tusinzira Kampala, Uganda. Mwebale nnyo okubanga mutugoberera nze Waswa Emmanuel.